Kano kalowoozo eri NRM gavumenti. Profesa Bajjo abayamba okusobola okukuba Kyagulanyi agwe, era nga temusobola kubikola. Kyagulanyi mumuveeko, akyaliwo, alibeerawo, alibaawo paka Katonda amujjulidde. NRM gavumenti, nze Bajjo Events gwemumanyi nti abamanyi bulungi, abagamba amazima ne munyiiga, era nkimanyi temunjagala kubanga ennono yammwe temwagala muntu ayogera mazima. Kino nkiddamu, tebabalimbanga nti waliyo propaganda, waliyo okuwaayiriza okusobola okuza Kyagulanyi emabega. Kyagulanyi mutwale nga omuntu buli govuma oba gokuba ejjinja n'omufumita effumu n'agakuŋŋaanya n'ayimirirako n'addamu n'abawa amaanyi. Tekyali kigambo kyonna Kyagulanyi nti yagenze wa Museveni, Kyagulanyi tumukoze bino, ebyo bikadde. Solution ya Kyagulanyi okumuputinga down bwema temumwagala nga mumukooye kukola kye bayita service delivery. Ku miwendo gy'ebintu girinnye, mu malwaliro teri ddagala, abantu banaku, obwavu. Abantu abawagira Kyagulanyi babumuwagira because yateekawo embeera era gwe balinamu essuubi ne balowooza tejja kukendeeza ku bwavu, ekiwamba bantu, okukangakanga abaana bali mu makomera, kyekiwagiza Kyagulanyi. NRM, nabagamba nti lwaki temwebuuza abavubuka bonna bagoberera Kyagulanyi? Bamugoberera olw'ebintu ebibanyigiriza. Kati bweba tosobola kugyawo bintu binyigiriza muntu wa wansi, bweba tosobola kuyamba muntu, nobonogamba nti Kyagulanyi yeyambudde ku kkubo, kiba kimwongera maanyi. Era naawe omuntu yenna ng'oli eyo ng'olowooza nti olina amaanyi agasobola okusuula Kyagulanyi, mu Katonda mu ggulu buuza nze yamuvumako n'akoowa. Temusobola kumusuula. Buli kyemukola, babi agenze mu State House, yes, oba yagenda oba teyagenda, ffe twagala bwavu butuluma kuggwawo. Kyagulanyi yamiitinga sale musale, Kyagulanyi yali ne Muhoozi, Kyagulanyi yamiitinga Museveni, kituufu. Ate nze oba onyongera amaanyi na buvumu kugamba nti ono omuvubuka alina amagezi, ekitegeeza baali mikwano gye, amanyi weakness zaabwe. Historically, Museveni, Obote okuwamba Muteesa baali bamukwano. Museveni okujjako Titi Okola Tutwana, Obote baali bamukwano. Tosobola kujja kuwangula muntu nga tomumanyi. Buli lwopositinga ekifaananyi nogamba Kyagulanyi alaba Museveni, kimwongera maanyi. Nze nfuna public trust neŋamba, ee, kati oyo amanyi Kyagulanyi. Kyagulanyi amiitinga Kayihura, kitegeeza yali IGP. Kyagulanyi alina obukodyo bw'emmundu, alina amagezi geyajja Kayihura. Tebakulimbanga nti wali omuntu azaalibwa obuzaalibwa najja mu bbanga bw'ati n'akulembera eggwanga. Ate NRM propagandist mulina omuze. Mu biseera bya Besigye yabeererawo nga w'amaanyi, mwawaananga Mawu. Mu biseera bya Kyagulanyi nga zze, kati muwaana Besigye. Muzanyira abantu ku logic nti mwefuula nti kulaga abantu nti Besigye wammwe, nti Besigye mulungi, era mu maaso gye tulaga we wali bayasinga Kyagulanyi amaanyi, muliwaana Bobi Wine. Eyo trend tekyakola. Ekintu kyokka ekibayamba, bwe muba temusobola kukola service delivery, bwe muba temusobola kuyamba abantu babonaabona, bwe muba temusobola kulaba nti eggwanga libalemye, bwe muba temusobola kulaba nti embeera mbi, bwe muba temusobola kugoba bwavu, muleeta bi parish model, ate mumala ne muzeewola ne muzeegabira. Tali nkola gye muleeta ng'eyamba omuntu wa wansi. Nze mbalayirira amazima ga Katonda mu ggulu, temugenda kukuba Kyagulanyi. Buli kye munaakola, naye munamugaa Kyagulanyi tumuwadde emmeeri, Kyagulanyi tumuwadde emmundu, Kyagulanyi tusimanyi tumukutte n'omukazi mu buliri, bimwongera maanyi. Kyagulanyi yeyambudde, neba nga bituufu yabikoze, bimwongera maanyi. Ekintu ekisuula Kyagulanyi kiri kimu, nga mukyusiza obulamu bw'abantu. Bwe muba temusobola kukyusa bulamu bw'abantu, Kyagulanyi bumuveeko. Reason that nabagamba dda, nze amwe political professor, nabagamba dda nti generation eno ejja ey'abaana emyaka 14 ku 18 bagenda kuba bakambwe ennyo. Ate 2026 temulowooza timugenda kumanyiira abantu, kuba mwe mbalaba amaanyi gamwe gali mu mmundu, amaanyi gamwe gali mu kutiisatiisa abantu kubasiba, amaanyi gamwe gali mugamba nti bw'onooyogerako tujja kukola kino. Nadda kati ino kambabuulira, mukatona mugulu, Munnayuganda mutwale ng'omukazi. Ng'oli musajja, okomawo waka n'omukuba n'asirika, n'omuvuma n'asirika, naye omukazi oyo n'akulinda nga weebase, n'akwata ejjambiya n'akutemako omukono, n'akugamba kati ntwala mutwe, n'akutemako omutwe, n'akuta. Ekyenje egenda okujja mu Bannayuganda, time bomb gye muliko ma temugiraba. Abe NRM, nze mbasaasidde. Nali mmanyi nti engeri gye mutaafuna bululu mu Central na Eastern, mugenda kudda ku ground mugezeko, naye ate muganyi. Mwe mwesiga kimu nti time y'akalulu bwetuuka nga tugula mayinja, time y'akalulu bwekutuuka nga tugula Bajjo. Akalulu bakola kakole, so tebagula kagole. Nti olaba saawa zino nti Bajja akaaba, oba Mayinja akaaba, oba Fulufiga akaaba, kitegeeza Teri muntu agenda kubasikiriza kuddamu kubeegattako. Trend y'okugula abantu okubawa obusente, ate obusente obutalimu mukisa, kuba obusente ogenda nowa Mayinja akawumbi ng'ekirudde, omulwadde afudde, talina oxygen, omulwadde akanula amaaso ng'agamba, "Kale buli alidde ku sente y'omusolo, nze kanfe." Sente zifuumuuka. Ekifuumuula sente ezo kitegeeza nti sente si za mukisa. Bw'owa Bajjo sente z'omuntu nga toguze oxygen, ng'omulwadde afudde kansa, ng'akawumbi kewadiguzeemu kansa emulaga, okawadde Bajjo, ne Bajjo tazifuna mukisa. Kyova mulaba nga Mayinja awoloma. Kati Mayinja ate ekibi kyakola naye kwetonda. Mayinja, tolina kwetonda, olina kukola bikolwa. Bagamba bakulabira ku bikolwa byo. Kati okujja nogaa nti munsonyi, wakola ki, Mayinja? Mayinja naye njagala obe musajja mukulu. Wakola ki? Wabbaani? Baba baganda wagira Museveni, komawo olaga abantu ekituufu. Kati abantu balina kye bayita public trust. Mayinja, tolina public trust. Abantu bayinza okuba bakuba obuyimba nga balowooza ozze kubakiina. Museveni akuyita ofune sente. Kola ebikolwa. Bobi Wine yagamba tulibalabira ku bikolwa bya. You don't need to apologize. You are messing up and I don't know who is your manager, you Mr. Ronald Mayinja. Kati abantu bakulabanga nampwa wengwa NRM DP, NRM DP. Ate ekyokubiri, nze amagezi gembawa mwena mwenna abantu abagala enkyukakyuka, muyige kibaleta love. Nze Bajjo lwaki nakyuka? Lwaki njagala abantu ba wansi? Kubanga bandaga love. Omukazi yansanga nangamba, "Bajjo, nkimanyi oli waffe n'embeera yakuleetera ebyo, naye nze sikulinaako buzibu kasita wasigala ku mulamwa gw'abanaku." Nengenda ali kumisamu, abantu bankubira enduulu. Love ekyusa omuntu. Saakyuka lwa Bobi Wine, saakyuka lwa Museveni, saakyuka lwa Gwandaba, nakyuka lwa love. Kati omuntu ng'agenze, mumuleke democracy, awagire byayagala. Mwe musomese manifesto yammwe, mumugambe nti ekyo kyokoze kikyamu. Okuvuma si ye solution. Okuvuma tekulina kyekuyamba mu nkyukakyuka. Ebyo ebintu by'okuvuma, ebintu bya siyaasa, ebintu by'okugamba nti Bajjo, Bajjo, tebikyakola. Wabula nze bondaga love, bondaga omukwano, mba mpulira n'ekigundi okuhatinga. Eno message egenze eri Frank Gashumba. Frank Gashumba, wagamba olina obusungu, ogamba nti Bobi Wine yatuma bakuluma. Kankubuulirayo ka scenario kamu nga nze Bajjo from experience. Nze nali ngenda okwesimba enakawa, nagenda ekamboca, nenzijuza empapula, nensangawo mukwano gwa Bobi Wine gwe sijja kwogera linnya, nanteekamu ebigambo, naŋŋamba Chairman Nyanza, era Chairman Nyanzi, nkwetondera ng'omuntu. Chairman Nyanza agambye ayagala 9 million okuwa kaadi, nensirika. Bwe naddayo, omuvubuka kenyini ozi yateekawo embeera yennyini eraga nti bano babi, tebagenda kumpa kaadi. Najja naŋŋamba, "Va wano, bagenda kuwa obutwa." Principal takola ki, yatidde ba Edi Mutono ne selector code. Naye ŋŋenda okukizuula, Gasumba, ojja kuswala ng'okizudde nti abantu abakuteekamu ebigambo, abantu abakozesa ensobi, nga damage olwedde ekoleddwa. Nti ŋŋenda okukizuula, nasanga omuvubuka mu ofiisi ya KCCA ng'akola ne minisita omu eyali nga nteekamu ebigambo nga Bobi Wine bwatagenda kumpa kaadi, nga Nyanzi bwayagala ssente. Mukata mugulu, naswala nti ebiseera ebisinga kiba kibi nnyo okusalirawo mu busungu, kiba kibi nnyo obutasooka kwetegereza, kiba kibi nnyo okugamba nti Bobi Wine, Bobi Wine. Bobi Wine muntu. Ate namwe Bannayuganda, struggle si ya Bobi Wine, struggle yammwe. Bobi Wine bw'afa nga struggle ekomaawo. Mulekerengawo okutika Bobi Wine omugugu ogutali gugwe, kubanga Kyagulanyi teyaza musango okujja okubeegattako. Mulese mu vidiyo mbu yasuubiza Museveni omutwala omwezi. Kati Kyagulanyi omu asobola otwala Museveni nga temumuyambye? Kati muba mwagana okweyamba nga muli balema, yakole ki? Kati sala kudda muntu awoggana musimanyi change yakulema. Change si Bobi Wine, change Bajjo, change Museveni, change Gasumba, change Waiso, change buli muntu. Naye ne mulimu ebyokuneneŋŋana tebirina makulu, mujja kufundikira mufuuse baluganda. Kati nze omuntu oli bwe yantomeza nti bagenda kumpa kadi, nateekamu ebigambo, ate namusanga akolera regime. Kati nze ogamba ntunula ntya mu kamera wano nga neekaza? Gwe kikubemu, kikubemu Gashumba ekintu. Ate ensobi gye mwakoze namwe aba NUP, bwe mubanga mu lutalo, temutekangamu maama wa muntu, temutekangamu mwana we, mukubanga muntu oyo. Kyova nze ebbanga lye mbadde mu ntalo sivumanga ku mukyala Bobi Wine, sivumanga ku baana be, mbeera ku Bobi Wine wange. Kakati kibi nnyo okuyingira mu lutalo n'oteekamu famire y'omuntu, ekikiruma. Naye kati Gashumba, nawe weetegereze, abantu abakuwa ebigambo ebyo nti Bobi Wine yagambye kino na kino batuufu? Biyinza okuba nga bya bulimba. Saagala otomere nga nze bwe natomera. Nze natomera, naye nze nalina chance okwetereeza. Nze sivumanko Bobi Wine nti Museveni ampadde ssente. Sikolanko kintu lwa ssente. Nze ndi mukozi. Sente zonna zebagamba bansasula, nsasule nga service provider. Sigendanko nti banguze. Nze ebintu mbikosa mutima gwa. Kati manyi pain omuntu gy'abaamu ng'ayingira olutalo. Kati ebiseera ebisinga, where there is hate, let practice love. Omuntu nze ngenda kubawangayo wiiki mbasomesa engeri gye muyinza okugyako gavumenti amicably, kuba force buli lwotiisatiisa nti gwe Bajjo ngenda kukuba, Bajjo nange nenyweza. So njagala tukozesa obukodyo bw'abasajja Abamerika nti olaba bagenda kuwangula Russia, naye gavumenti naga bagigonza mpola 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 mpola. Mulaba Russia egenda egonda mpola mpola, naye Russia yajja n'emizinga. Kati sagala mulwane ennwana ya Russia, njagala tulwane ennwana y'Abamerika, naye ng'ekisinga obukulu mukomyewo entalo. Entalo tezirina kyetuzongerako ffenna kuba tuli baluganda. Profesa, vidiyo mpanvu nsomeseza, ŋŋenze kangende nkola emirimu gy'okuyamba abantu ba wansi n'okulaba nga tutereeza obulamu.